We're there alive. We don't want to talk to the films and tell the people if you forward because they're paying him there alive. See? Politics like every day, you know? Yeah, tell the people to forward because I generally am there alive. Duh. Yes, people. Didikov Patrick. How is your wife, Didikov Patrick? Yeah, man. How's your life, Didikov Patrick? How's your wife? Tell a friend to tell a friend that we're there when you can't be there because you just have to be there because you know could do kakocheyo. Duke kone mukaji mukayala. To that time we do the months. Yeah. We should eat one egg. Then a man, we eat a lot of calories and we eat a lot of food because we work out in the gym and we lift a lot of heavy things and man are fresh. Tukaluba. Itamuno tadike chintu chino kuba nino kubabusa nze kubeera nga mbabusa kigenda mu maaso mu ggwanga so tulina okuba nga tuwogera. Ngenda bayisambo yisa gaali ngenda nnoonye ssente yange bebe yange bayisambo yisa gaali. Tubawomen's up for tomorrow. So waganda bage mwenda abandaba ngeno njagala sigenda kulya kweno video ya mugaso sijirira mu maji. Yes, baganda bage mwenda balaba video eno nze kubeera nga mbagamba nti olunaku lwanja nti ogenda kuba osuula akaluka kagenda kudisidinga Uganda empya. Tuzze tulekana tuzze tuogera doidoi twaze batuyita ba propagandists and all listings them. This is the time where we also need you people. Mukere kumacha mukuba akalunga mugamba nti enough is enough. A lot of things going on mu kibuga tulabe ebintu bigenda maso tugenda kubanga tuogerako. A lot of propaganda depa na social media rare tugenda kwa tubyogerako. Nego kicho oyinza okukola right now otukidde okulaba ngolaba Uganda entuufu gogenda okusala obogenda kusigala ng'osigala mu buwambe emyaka 5 obogenda kufuna obweno waze oberenga services ofuna encha gosalawo obogenda kubeera omuntu oyo agala okulaba penge ng'akoma wencha mu nsi yo balumbuyinga akoma wencha gotusalirawo encha gosalawo obo omwana wasobola ogenda ku university n'abeera nga byasoma agamba asobola okubeera nga tebyagenda okukola bw'aba asomeredde busawo abeere nga agenda kuba musawo
bwaba asomeredde kubeera musomesa abeere nga asomeredde kubeera musomesa bwaba nga asomeredde kubeera mubazzi ngera ali bajjanga akoze eki ng'emisomo agikubye olukumi mutwe kugamba gw'osalawo oba obufunye olubuto togenda kufana lubuto bw'ogenda muleeba mukama ajja kukuyamba oveeyo mu bunnya n'omwana wo ng'omusitudde so si nti ate omwana akufuddeko olw'ensonga tetulina bikozesebwa kubeera ng'omukazi oleeta omwana mu ddwaliro enkya gw'osalawo enkya osalawo ebintu bino wammanga osalawo nti neetaaga bwe mba ndi musuubuzi bwe mba nvuga ebintu byange nga mbijja mu Mbaasa neetaaga enguudo ennungi nti lwaki tuba tuvuga ebintu ebiseera ebisinga emmali zaffe ziyiika tugwa ku accidenti tezonona bononya ebintu zitwala n'obulamu bw'abantu enkya gw'osalawo n'ogamba nti enough is enough gw'osalawo enkya nti ndi musawo neetaaga akasente akangi zino emmotoka zi amale zibatandise okuyibwa mu kibuga lwaki zo nnyingi zajja zitya okubeera mu nsi we ziti Uganda ejja etya okuba n'ebyokulwanyisa ebisinga okuba ebingi ate nga bya bbeeyi okusinga ate omusolo omusomuza gwe yandibadde yeetaaga gw'omusawo gwe wandibadde weetaaga enkya gw'osalawo bw'onodda mu sitole ezirogamba mu biro by'endabi gwe weebuuze kale emmotoka batandise ozibaleeta muzirabye naye weebuuze zajja zitya okuba nga nnyingi zityo enkya gw'osalawo ogenda salawo otya enkya ogenda salawo bwoti sikwata bukwasi kalulu olonde baganda bange this is my last video enkya sijja kukola video yonna nze mbasaba busabe this is Peng's video as far as the election is concerned yeah mbagamba baganda bange togeza n'olonda n'ovaawo kino nzize nkigamba njogeddekokko nyesennyonyi angambye mpiseemu akalagundi kano tovaawo baganda bange tovaawo bw'ovaawo akalulu toronda bw'oba olonda n'ogenda ewaka torondera ddala kino nze nkibabuulira baganda bange bagenda kukubba kuuma akaluluko ye tunaatera nnotuuka ku vidiyo entuufu badde nkyawomeka n'okunywa mukuka kyayo Museveni anize nkutandikiddeko kakati Museveni olina pulaani y'okwagala okutta Bobi Wine ebbanga lyonna baganda bange Museveni alina pulaani y'okwagala okutta Bobi Wine Museveni alina pulaani y'okwagala okuwamba Bobi Wine Museveni alina pulaani y'okwagala okweyimekweremeza mu buyinza wano bwe musawa zino mulina okubeera bannayuganda nga mugaana Museveni alina pulaani eremera mu buyinza lwaki essaawa zino mu Uganda tekuli mukulembeze nzira mu Uganda terina mukulembeze essaawa eno kuba omukulembeze teyeesimbawo ku bukulembera pulezidenti yeesimbawo ku bwa pulezidenti omala ku steppinga down neweesimbawo ku bwa pulezidenti essaawa zino mbajjukize Uganda terina agikulembera ekyo just mukiteeke mu bwongo Uganda terina agikulembera essaawa zesimanyi waki abannayuganda kibalemye okumanya Uganda katerina agikulembera tugenda kulaba agikulembera enkya naye Museveni alina pulaani z'okwagala okutta Bobi Wine Museveni alina pulaani y'okwagala okuwamba Bobi Wine Museveni alina pulaani y'okweremeza mu buyinza naye Museveni ayinza okukola ebintu byonna naye ensi zonna ziyinza okutuyambako naffe nga tweyambye nga balaba ekiri maaso mu Uganda singa gwe oteekawo ke bayita akawaanyi oba enkokola akakonge kaliwako ogenda okuteekawo singa olonda akalunooka n'otakamuwa n'okakuuma bulungi nyo ensi n'emwanjala nti naakabbi awo firimu bw'eba etandikira Wammana alina obuyinza oba Wammana alina chance y'okwagala okweremeza mu buyinza naye Wammana tukulaba we've been waiting all this time okulaba nga you step down ye kambuuze gwe Wammana this is something is totally disturbing me with all this bunch of fools kankubuuze omuntu nga bakwagala ogamba nti NRM eyagalwa amajo yiwagaki mu kibuga otiisetiisa abantu let me remind kuba basajja ba Wammana Gaddafi yalina ebintu ebitalina byammwe omulese okumanya mulina basiru nnyo mulese obunyonyi nnyonyi wala obuguni bwenda bemusobe butanka mulese butanka tanka obukuba simanye enzega bwalemwa n'okukuba enzega kati butanka obwalemwa okukuba enziga bw'otiisatiisa bannayuganda abakooyi you're dealing with frustrated Ugandans abali desperate for change and there is nothing you can do today there is totally nothing you can do today nyawulidde enanga alanga inanga yavuddeyo n'agamba nti Bobi Wine has plans of simanya adapting himself oba okugenda ne yeewamba simanyi mbu bwagende simanyi mu embassy Bobi Wine ageragera mu embassy yeekweke mbwa yalangiriye nti no okisooka right now fe plani zammwe tuzirabira tuzimanyi tuzisoma Wammana bakutte Bobi Wine almost closest to the elections bakutte emikwano gye gyonna egimbadde okumpi edi muntu Nubian so
Bombuza mukwano gwa Bobi Wine taliwo. Secretary David bamunonye kiro. Bombuza mukwano gwa Bobi Wine gwali na taliwo. Bano abazangu benze nkula nabo bonna babawambi bali mu komera bala bafu. Right now the man is defenseless. Defenseless. So chebakoze ne security jazze yesasulide banga lyo nagatanda yingira byabufuzi for the almost 12 years abade yesasulide security. Nebo bazeni budget this army ngani bagamba ndi kati bagambe na mateka ga police tulina kubya nabo 10. Presidential candidate wawa ayingira mu kalulu ngatali nabo 10. Bano nyempenda Bobi Wine abere obonna munigina. Aberenga ali defense ensena mukuma talina mukwano gwe talina ako muntu endandi wa security bajje bakwate ekiwedde batwale bawambi bagende batte. So enanga musajja mugezi enanga yagitegedde bamuwaddeko mission ndi Bobi Wine uba presidential candidate onolaga wonna walondedde nziramu omuntu okwesimba okuba president ensi ino okumanya alondeddewa Bobi Wine agenda alondera Gomba simanyi oba agenda alondera Kyaddondo simanyi naye buli muntu yenna yesimbye ku kibayita okalulu ka president ensi eno okumulaga walondedde era mujja kubalaba ku TV nti Museveni alondedde Lwakitula gundi alondedde eno gundi alondedde eyo naye balina plan after kuba ne firimu ya Bobi Wine kyategese akitegekedde awo Plan B ya fetani kirao. Nti Bobi wa maloketi kingira bwati. Wonna wabagenze temujja kudamula ba mu kamera. Mujja kudamula ba Bobi Wine ngali ku ntebe. Kati paniki yaba wa mana yo neri wano nti because tulina okubeda let's do the maths. Bobi Wine yetsawa zino. Onakululwa lero bwalumala konga mulamu. Kitegeze tagenda kufa lero. Kuba alina okulonda. Kamera zirina okumulaga alondeddwawa. So tebalina kibayinza kumukola today. Naye mbabulira after nga amazo kalongo katikinga bwat filimu wegendo okutandikira lwaki balina tension balina kye batya nnyo kikyazako zengenda kubulira ekintu kimu njagala ija kuva ku internet bwe muddamu okulaba Bobi Wine ng'akola videos abadde akolanga okulonda kulonze ekyanga amaze okutikira bamaze okulaba gy'alondedde nja kuva ku internet awo wenyini bawamana be bagala okwatira Bobi Wine bamutwale bamu adapting bamukube ebiso bamusigaze paka boy berange oba kimanyi nti no Bobi Wine asobola okubeeranga ina triggering ekintu kyonna mu kibuga awo bo bamukwate bamusigaze kibagala okukola this is why enanga yavudde ye nakirambika mu bwangu bekube mangu ebiso nti mwe mugambe nti ya Bobi Wine abalima ne police yagamba dda nti agenda kwewamba nenga mutufu balina plan y'okumukwata bamusigaze bawamana bamukole kintu kye bamukola bamwogeza bamufiliminge mbutambi bamugambe yogera boti ne boti bo beerangirire mu buyinza Bobi Wine bafe bamukutte kakati nze bagamba bwenti ekisinga nze okunnoma ye muntu awagira bawamana bano kuba mutugamba nti nno mwagalwa teri muntu ayagalwa ayina kubeera ng'okwagala kwe ayina kusabika na military ammunition mu kibuga Museveni sazo nyali badali ya kilo za mbizi ne bwala jibuno obusike simba bwala jibuno bwala isinga ali mu celebrating alinze kubeera nga agenda ku ntebe wakisi kyakola why is the old man so desperate okulaba nga ekibuga kigwa kijuza green nalabyo obusirikale bonna obutalia empale zibusibisa za zinkwanso gudde ku munayu muli batono nnyo Museveni kigeza ko kugamba muli batono nnyo when Uganda nzafera bwe muli batono nnyo ekyo genda kira bancha ogenda kira bencha nti gundi basulu kiteka kenali ne yaka Ochoja kira banchaze kino kikubulira Muzeyi Museveni. Gweke nyini ne bawamana banoye mwatudde mu summit ba pastor Ambonya abo naba mazi mujja kukira banja. Mujja kukira banja za ndivyo sawo surprise kula bambonye ngalira ba Museveni batesa. Zino tegire nze obusajja bonna bali ba fezo na project zalinga za Museveni kubaba na Uganda kubavuza. Museveni yabanyize mba abasumba bonna bafe. Muboni buli musumba ye ndoba buli muntu eno omubbi abadde mu kwano gwa Museveni. Zo kandebo za Ambonya je yaba. Ned. Kasubira ngo ina amagezi agabbo munegwera Museveni akwa protection e Uganda. Mbayo mufere sawa zine Uganda asinzo okubba abantu basinzo tigomya abantu kasi protection uwe nga Museveni si yamu obukumi obwo nga si wamaje mumbeyo gwe bayo omuntu e Uganda nga takuma Museveni bansajja basikale ba Museveni gwe bampeyo ne mukwata security ya Bobi Wine mwagala mu kumutta nche Uganda Uganda bagenda kwata akalulu bakatekewo webba balonde nti no Bobi Wine ya mukulembeze Museveni kakwate mu bakuwana Kankuwe example okumanya banange Bobi Wine we bali kujja bitwali tubirabyeko bine biriwo because opposition yetufeze mu Uganda kino Museveni kyadai nokukola ne bawamana banne this is the right time ile nonako opposition weze mu Uganda Museveni kino nyisoka panic jodan sokola polisi obusikale bukumba do not intimidate Ugandans my dear
Omunayuganda kyayinza okukola okubiitinga ebyo zonna za militions wayiye mu kibuga. Munayuganda kusigala ku kalulu n'akalemerako n'agamba kati kambeerewo. Awo Munayuganda wanaalemerao n'atagamba akalulu kange njagala kukalaba. Ebyo bimuluka tebijja kukola. Ze nkubuulira muganda wange. Ate mu magambo buleka kintu kimu. Museveni werabire kintu kimu nti afadhali singa wali walesesi robot ezeekuba obwekuba ezitafa. Owabeerawo Munayuganda ali ku trigger ng'agenda triggering emmuuni. Waliwo ekintu ekijja okubeerawo. Bobi Wine yalina pulaani bijja otadinategeera. Era ojja kugitegeera. Ffe twagitegedde ne bagitugambye. Yesu jimanyi zembagambi nabakoze kale kitabine magambi waliwo ekigenda okubeera mu kibuga bulula besundiro lya mataga ujja kulaba ekigenda okubeera mu kibuga go mana wegeza bagadafi bali nebisinga ebyo byo totubuza tisa abana Uganda leta obumundu muganda wange toddamu kuleeta wano stories zonna mu 7 we alina plan okwedebeza mu buyinza n'okutta Bobi Wine. Abannayuganda mbadde nsaba mubeere vigilant nnyo okulonda nga kuwedde. Mbadde nsaba amaaso gammwe mugateeke ku Bobi Wine. Museveni alina pulani okutta Bobi Wine video eno mugitereeze bannange. Ate kino ekintu kambabuulireko ekintu kimu. Bobi Wine do not apologize for standing out for the truth. Bobi Wine togeza era yabakubya akalulu making sure you cause a havoc. Nziramu. Bobi Wine bo making sure anti no bidwa akalulu. Making sure sparking awe ekintu mu kibuga. Yes! Bola banga kaluko gyobadde mu kibuga waliwo akiba nyini polling station bako polling itali waliwo ekivuddewo make sure inakyo otandikawo. It is today or never. Bwe tunajjanga nti Besigye bamubye, Bobi Wine bamubye, buli ayesimawo nti bamubye nga tugumira bintu ebyo nga jasuganda batwala butwaza. We stupid. Omunayuganda bola banga akaluko bakabbi spark something. Mulina kerosene nabeera ku ttaala tandikiraawo. Bwe kiba nti mulondedde mu kasaawe zane ne konnakajje. Yes! Mbiti mwapenge, yes! I'm leading a rebellion. I'm leading a verbal rebellion. Omunayuganda ngulaba waliwo kyali kigenze maaso bababbi. Tandikira ddala ku kerosene wettaragenda naye ng'omusibye ku kikundu iri wano. Wennyini how yes! I am leading a rebellion. Walina ngagenda kunkola kyalinga amazi. Every year tulonde nga tugenda nga tulonda nti ate obaakabbe nga tugumira. Mulimu n'abagamba nti ako tujja kukabba. Then the Uganda will go on. No! Bola muluka liko you get your government. Set it on fire. Set it on fire. Zembyogedde penga I'm leading a rebellion. Yes. Bobo manyimbo waliwo obutali bwenkanya do something. Yes. Nakumati ya jajjaawo start from there. Temuli mu migabo, temuli mu kojjaawo, temuli mu gundi. Set it ablaze. Ablaze. Temanyi bebe kulujja asula. Temanyi hamayewe parkinga. Set it ablaze. We begin a rebellion today. It is now or never. They say this video does nothing. It is unprotected. Change your get. Set it ablaze. Get nabo. Siri musiru. Set it ablaze. Tomanyi furufiga jasula. Tomanyi anikango eze kuhanga. Hasula mulumu bbiri womukusonga munonya mulumu endage soka notamulabamu yokubira basula mulumu za gundi bbiri womunonya mugundi soka kisenge kyamwa tomulabe ekyo ba yefiridde kote ngwezi za yengane ku page set it ablaze. Yes, I am leading a rebellion now. I'm a rebel fighting for human rights and justice. Ndiwo standing out to get rights. Ndiwo standing out kubantu abali oppressed in Uganda. Ugandans who need the change. Ndiwo kuona set it ablaze. Tebale bagenda kukola. Temanyi bebe kuluja asula. Mukwate musale mu omutima ogumulisi. Suppose asigala ogenda omulise omunyize ku mukazi we. Omugambe ulira. I'm leading a rebellion myself. Lumbuye code. Yes. Mujeko Facebook. Set it ablaze. Dona Antongo nkulamusiza mwannyinazi. Webale kweberera mwe maluma. Kulamusiza Dona Antongo. Tomanyi balamu kaledio keje kali. Set it ablaze. Ena mumagala kwejja ko wejjana mujja mutugo. Mwe mugenda okusala oba Museveni asigala ku buyinza oba tofuna kye bayita obuguuni. We bibalema bibalemi.
Don't come back tomorrow and then you start crying like empuna malungu. Doi. Crying will not help. Mbagambe chemugenda okukola tomorrow days tomorrow. If you cannot cast a vote and stay there and protect your vote, do something. Northern Road, set it ablaze. Sisi mutamanyi. Ablaze. Sia. Ablaze. Tekitegeza genda mu kibuga wokka. Newo mubeera ku kyalo tandika. Alina omuyindo muwanvu gulinga omuyini gw'enku. Si weewa mweddira kyoyo. Set him ablaze. Museveni out. Museveni out. Tada it in a man. Good. Suck your mother. Imran Pong kwagala nyo ras. Blaze. Kaluketa gakalabira mu kirasho watu kalabire mu nsi ki katukalaba bulabi tuti. Gatukalaba tuti. Neiba wa ino muyino musongovu yakujjawa. Bebo be nyiri buli wa muyini set him ablaze. Get ye nyiri teka ye kidomola. Akube nduru omugambo okola kigenda ku square we kalakazi. Start from the joint. Museveni out. Suck your mother bad man. Information is power. Ulebe buno mu kalifa aganaga nkaddamu okweyimbya. Kakube ekiso. Set him ablaze. But don't burn the bush. To your chance, but set him ablaze. Set him ablaze. Ababajjo ina amatama gamulinga ina ali awo abatise mmana. Someone who speaks ina mumulaba, someone is dehydrating him na our opinion. Musange namasuba mufumite wano ne wano. Mukasomo no mubibo musale saraga yago mugayuze muga kote muga wembizi ze busonyu zigali. Zina yimsajja bali yawo bona balabika bubi they are giving opinions on a national TV. Musale na bitama ebebe nebimwamwa ebimulinga abatisa amazoge doka sukeiro ga we bukunja no muzimu gwa kafiro we yanzi. Misleading the country here over opinions. Rumbuye kodi obitegeera. It is the time because we have nothing to do. Tetulina okukola. Wakitegedde kodi wagifunyi. Mugane ngapalaga nkula musiza mu America. Message najja ebengenda kukuleeteramu. Ne abasiyazi balina right yawo. Ate abasiyazi nabaze kati guno mwaka ngenda kupushinga abasiyazi. Bebanga gawaza tebengenda protect kati bugagga mbujja mbasiyazi. Teri kukwata ku musiyazi awo Uganda. Omuntu enali wadde mbo kusiyaga gwagala okusiyaga saba ngakiriza. Neobe oloka kasajja ate abasiyazi zigenda kubasimbulira abasi. Kati waluna abasiyazi abagenda okutambuka singa mu kwata ku kyoyita akaluka akyagulanyi. Ababajjo basiyaga busiyazi mbatako swi. N'omuleka nga abunda. Set him ablaze. Ablaze. Don't burn the bush though. Oro batagetinze babbi tibagala batte babbi mumutte babbi mwagala kutta wali ne bagala mbogenda balete mu babbi bwe goyinza okutta babbi mbagala kutta babbi kati mu babbi basigale mu babbi wali omuttira babbi mbagenda kwata babbi bamuwambe oro mission ndale je bayise bagala kwata mukazi wa Kyagulanyi raping mbo masuge mbo intimidating bamukole ekintu kyatagenda kuddamu kwerabira kwata ku ngabo ye Uganda. Mukwate ku Kyagulanyi mujja kulaba buli muntu yenna wagidde enyali mukazi tugenda mukwata kwa tumusalemu embala tuziwembizi. If someone ever had baby Kyagulanyi buli awagidde enyali mugenda mukwata tumusalemu embala tuzigabire embizi. Buli muntu wa enyali mukazi wo buli mukazi wenda kusalamu embala tuziwembizi. I am starting a regime, a mini regime here online. Yes. Basaze ko internet abdasola kutulaba ne 13 zijja kutambuza obubaka. Obubaka bugamba set everyone ablaze. Mumute babbi buli muntu yenna gwe balowooza ati no mugenda kubera nga muhatinga family ya Kyagulanyi
bwoba oli cowboy gula kwata mukazi wetu musale mwe mmana bwoba oli demu wagira ene mugenda kusala mwe mmana tuziwe embizi zebusunju ziziri. There is nothing that will happen. Mubanonye mmanje babeera bonna yensonga kimugolonza akaluyagala aveeko aganya abo baba sibyeko mubanonye baba tegeke bivulo mubakube mubate muli sende ma blaze wachi bayine ebinyinde ebisongovu ngebye emini babijja. Don't be intimidated. Wona kumoloka Saddam yayine moloka ebisinga abo yafanga ambizi. Gaddafi yayine moloka ebisinga ebyo yafanga ambizi. Mubamanyi nego ulio changu omusajja akusiba ko Museveni njagala babi the idea this bebe okulo mwasinikira ebyo ebinyo bimulinga bino bitoyi byekoma idea bebe okulo agenda sika agende kati mu bana bageta bakambwe encha atambule lukolokolo n'ebyo ebinyo naga agalevuga gamukutuka galinga pamba agende mu bana bageto ekatwe obezza na imirire weddakiika ziweresa ngali yekka leti mujja kulaba oyo aba yagalumbe lumota obabajjo idea yimu agendeza na yekka nze musindikira abantu bange bayinza okubira mu kitundu abirenda kika just is atayina ko muntu yenna mugenda kubira kati bamaze dokulese tebigenze biri eyo ne wayirindwa bibiri mu motoka benda bukino kyo bibasajja mivuli kiringa kofini era benda mugenda kubira babenda biri eyo kati bigenda kwekweka encha byonna mu kulonda bibiri kimozola amaso ngentenya benda bigenda kubeera eyo nga byekwese encha. These people they know encha abantu bagenda genda kubeera bakambwe nga bagala change benda bitumwire kulaba ko kisajja ne kimu kibuga wolo benda ulinde bawoza musimanyi Facebook pages abwe bazijje ko nti mwe musinga simanyi mbona enseba misinga bani ense misinga bani mwense misinga bani yo kama tumanyi nsebe ina misinga akaluwe kanagwera abasinga kumwe tujja kuddamu kubalaba nza idea y'omufulume ennyumba mugenda kuddira ku bupeji bwammwe mwecyange mwogere bino mudde mu bantu nze njagala just mudde mu bantu muve mu bino nti simanyi sodo yampaddeyo akamotoka mwali wankuuma awo musimanyi mukwata simanyi ebirediyo kola ebitakola ebyo byonna mulimba tewali rediyo kola eyinza kukola yo cowards obu accident bwe mufuna obwekimpatiira mulimba. It is tomorrow where your relevance ends. Fetwa bagamba dere bya mutwamanyirawo katwala kulabe mugenda kuba mugambani ekintu ekirala ngokulonda kuwedde mugenda kuba muweddewo fetwa kimanyirawo nga 14 lunaku we mugenda okubeera nga ugendo lwa mwerukoma akaffe tukabala buli omu agenda kudda mu kifo kye bwe mugenda okukoma yatujja kuddamu kubawulira nga mwogera ku mbozi aba Spice Diana. I bet. Umbote mudde mumboza aba Spice Diana. Waliyo Lucifer kiboziboza. Wikindi yagenda kubajigira yebyo mama ngoba. Temujja kudda ku internet. Temudda mu bibozibozi by'aba Spice Diana yebase ku gundi. Simanyi gundi akalifa namukuba engalo bitu simulimu abasiya zibana. Gundi bwate simanya agala. Don't try to come in that dimension now. Bigenda kukutabula. Bigenda kutabula omanye nti osanga oba tewalina kaliya byali byakwera bisambwera bise kimotoka kikulinza okunyiga Allah mwe nasipiri gye mutwala bino wate we binamala okugwa kalusifa kagenda kuba kabalinze kati kabagambe okay aso we go naye nganja encha sikukyusa gavumenti mbi abamu ne kaliya za muzigwako abamu mukoma okubeera nga muwulizibwa olw'ensonga Abannayuganda bagenda kubeera bakambwe nga tebakyalina budde bwa kuwuliza abantu abazza mu mbeera mbi. Encha reality be baasuubiza okuwa akasente musimanyi nga mubbi obululu encha bayinza obutakusasula. So leero yessaawa weetereeze kubodda mu bantu awo filimu wegenda okutandika okunyuma when you're just nobody nga tukulinze mu nsi ensuubize tukugambe nti no twakulinda tusettiyabuliyezi kabalinze kano kali patient kabaline kagamba mama kasitani kabali kagamba kabalabo bazibuli pesa kabalaba mu nsi yakyagula kagenda kuba keyagala kati kabalaba
okumanya kana akasajja akazibu nnyo buli side kajja kuba kabalaba kati ne kajja kugamba I told you so the urban excitement nagigaana okuntwala nalina kuwagira Kyagulanyi amugona seti ya blaze New Uganda nze ngenkya ntandika okubeera nga neeyisanga New Uganda enkya nze mindset yange Bobi Wine yanfuga oba bivuddeyo bitya nze nkya Bobi Wine yanfuga era I will always address Bobi Wine as the President of Republic of Uganda adat miyasena adat miyase awetuli kyetegeeza enkya neeyisanga omwana wa Museveni omanya omwana wa Bobi Wine omujja Meera Kataliya manyi naze ndoza wanintereddeyo ekiwujjo Meera Kataliya obadde osaana okunteerayo kokka wojjolo ne nkulaba mu kasa akasiikirize mukali akasiko otegedde ne tulaba bulungi okulonda nga tulinawo ettooke lyaffe Meera Kataliya nkuyisa emirundi ameka gwatampulira waki tomteerayo akawojjolo eyanintereddeyo akawojjolo munnaaye mbawagira NRM yangamba nsale neŋŋaana munno nensigala mu NUP enkya tugenda kukwata buli gundi waliwo omukazi oyo gwaliwo omukazi gwe twagambye mbu akusimanya akulembera amagye simanye brigade yani oyo tulina pulaniza omusalamu omusino tulina pulaniza omusalamu omusino if necessary tugenda musalamu omusino tugutwale mbo tugutunze gundi wabasi tugutunze mbasebbeyi oyo tulina mu pulani omusalamu omusino abeera awo nga tumuteke ku ssaawa 2 mwezi alizigambye Bobi Wine wawangulira ngenda kudde Uganda mbere nga nze nkulembeza operation nga zinzo uliambo afande kaka mwafande bagenda ababonyabonyaba nange netagamu ko kubonyabonyabonyeza aba na Uganda ompoyo gwe yireso Uganda wa president oyita simanyi sodo mukusaliremu omunyo muteekemu amatooke ngeri nkota 5 oyo simu tabiro mugaba buno mutundiramu abantu enjala temuwa abantu obuso owagula enkota ya tooke namba n'omuteekamu munwe ku munwe no sodo mumumpe aba salimu salimu ndi muganda president Museveni mubampe era Bobi Wine wowangulira nkota 15 omutwada n'omufungula toke ku toke libuli yengo omongera yendera paka enkota we mubuliramu nzo nyinzo mutundiramu enjala nga ntundiramu zaaki ogwo mulimu njagala kukufuna gwa kubeera nga nkwata abatuuze obeera nga babonyabonyeza eggwanga ze nkola kwa mama mbabazi obugalubindi bebiyambaza abasajja ababbi eggwanga nyinzo bba kutulisiza n'olaba bumuuza musimanyi ndasuli alisala abantu sapati mubampe mbalage chimbona abonende kubula emyaka 12 nga sidda kaseba musana ngesubira ngeri nimba na Uganda njagala balonde okubeera nga nzire wakabasajja mubampe bomana mubampe mbankwase just mubankwase ongambe mboye salimu salinga Bobi Wine gofuga bungambe nto yali akula mutwanyi yali mugana omumumpe ngenda sulu bali mukolo wa mubampe ko bubi bali nabo na famu za matoke bonna amatwala ku misiri gye balimu ngate bazimiza ku migundi musole za musoro wo muli wa musoro toke ku toke toke limana buli ono okwate ddala afa alaba paka waga korola sia zinange nzuza musimanyi zitocha musimanyi kwata mkwate toke simanyi jinja liteke ku kinege musimanyi alinge je mutundire mu enjala do we still have time for that tocha izo tocha sikyazikola I set ya blazing okusa amatoke bebe cool ahoza mbasoma tukabom tasoma tukanga nkota mutwale mu musiri osoko mutekeyo kye bayita omugonja guli ogwabala toke ku toke mama nyabo ogwo muli muze jala Bobi Wine ogolo nyongenda ku bukulembeze nja kujja nsabe yakafaliso jakka mpa musajja omanye ngeje sagala musajja oyo ojja kumpa akafo naye nkubulira nogeza ompa akafo ekyokola nkimanyi bana bazadde ebyana babizalidde mu wuno kazira ko election bine byana nesemanyi no gama bozadde omwana bikulanga butoke byandizi nkuteeka yettoke nina pulani za abasajja bana ababonyabonyeza Uganda baganda bange era Bobi genda ku ntebe Bobi subi nina kugwe nina pulani za abasajja ababonyabonyeza abana Uganda nzimanyi bano ba iso mubano ba wembule mubano ba gundi enanga abo benanga abo nina pulani za abasajja abo
enango olinambega mu Amsterdam enango olinambega mu Amsterdam naye yanegendereze nakimanya late naye nzija toke kutoke ndiyo copy aba basajja nina plani zaabwe nasita mwana abasajja batugumbulidde abannayuganda mwana mbu sodo ndi muganda wa Museveni nkukwata nenkusalamu agagayino mpulira bakuyita Toyota nenkukuba nenkwata oyo muhozi manyi nemukwata magalo oyo muhozi nenkwata magalo nenkukwata agamanyo nesoka nkujja mulimu nga wendi waggoonya nkukwata amanya ago nenkwata nenkusokola mulimu aga masongo vago nenkukwata amasulubu ago nenteekako kye bayita kerosini ku masulubu kulo nenkukumako ennaali nga njagala sulubu ku sulubu eri balyokya sulubu ku sulubu njagala olibere nga oteta butesi nkukwata amasulubu ago kunege mukuzawa nensooka njokyaka koya nenga gamba oyimba ekigambo NUP everywhere you go kuba basajjamu emyaka 3 neje tumaze ku buwanganguse kuno mukama yamanyi engeri gye tubedde ku Bulaaya kuno kuba omatu gano okudda mu nsi kuba omatu gamba mugenda kututta Anti IGP Andaman yakola gwe nejjukira ne Kayihura inamba sobbi kati IGP Kayihura inamba sobbi so IGP ajja kubeera ne inamba sobbi bapenga bakola ejabo ejenkususu nenge jaffe jako tena fede jaffe jakuwolera jaffe jakuwolera ngukadaga abo bakadaga Rebecca kadaga bakazi abakutte simayine Yesu mama uzenda akyusa semateeka nkukwata nenkutwala busoga joza alibwe vunza zikutudde abantu nengamba abantu nembawo obutaasa nenkwata abantu nembagamba ampo obugina 15 obwenvunza 19 nkwaka kadde nkwata obukadde 30 nengende ejinje eyo nengamba anjagala buli ayina envunza ngo soseka mu bucket zirete mu bucket bwempeza we envunza 10 nsolo kwata ekigati n'ekikunya n'ekiteka mwayo emibebe y'envunza eyo nenga ko just omukyuzi nefuna akana akapame wali nenkwata omugati ogwo nengusiga koko wali nengamba kadagalya ku kigati kino bakiyita Belgium sausage nondira obujinda nekugamba meketa nondira amazire gamba meketa Buganda wange want to be a torture machine bambe offices tocha machine kugamba wasoma n'otonda ensi yo ng'omusango golina okutunda ensi yo gubeera mungi nnyo akaditichi lesson kadaga akaditichi etara lesson mazima okumanya nabakowa bawamana kwate ekigati ng'etubeera n'okisamulamu kobo n'osooka okijjamu kenvunza n'oziteekamu nga muziguze miliyoni nga 4 gukimazigwe kikadaga nenkwata agamba akana akasinga okupama amazaga onya mugundi awo n'osooka okugamba kapame mu mugaati muli nogamba kadaga sokooli nogamba kibagita Belgium sausage nenga njagala emmeme kusindi kulire bwotuba bwoti tafika tinsi yaffe tetukyajagala tusindi kulibera ngukola ebintu nsolo bakola ebintu mwe bafaka mu abefudde ku abono nsaba ka post kamu government erijja kola mu justice manya nti wali akasajja ku internet mumpeyo justice ka post yaka mundaga abasajja ababonyabonyeza abantu wano babonyabonyeza abantu mu Uganda abasinzo kabebe na Uganda mwana abasajja bano babonyabonyeza abana mwana bwenda omuntu wa mwana abasajja babonyabonyeza eggwanga bano abantu bekoze ebintu mwana abantu batupakujiyafe bagiyisizanga ebaagala mwana abantu bano mukama nsaba otisi bampeyo ko kagundi muganda wa nkulise ku bageri mwenvunza nkulage nti abasoga bakyali n'envunza walina okukola ekyamanyi okutaasa abasoga osima busimi kinnya n'ossaayo amafumu n'okwata bajja omunene bwatyo ne basajja mivuli n'omusiba ku muti n'omuguwa nengo okimanyi omuti okusawa yonna gulebera gugenda kugwa nenge gugwa wansi mafumu kati nalina kubeera si batagera genda mu jimu kalina kwekwata bwekwasaawo kwalina okufa nga alina kufa ku kikutuko nga wansala bawagenda okugwa mafumu gamulinze tawona abo basajja njagala bumpeyo kagundi Jessica mu katocha osima empoko 15 n'obateeka ku miti nga agwa eri mwefu miti agobalekawo nga tobase n'otambula n'ogenda mu ddungu n'otambula n'ogenda abamaziba fiirako okwo ne bakala nembasoma ko ne mu history njagala bambeyo ka post ka bafala befula basinga ochunya njagala bambeyo ka post ka mumbuliri bala molina radio ne bala muganda wange nsobola okukola ekintu bala mu atenyi Allah
Mani mwe mwakola n'emmeta etegamba nti pisto yesinga n'obutwa. Zona abasajja bendege omutwe akola ku mmeza emu just emeza emu nga just nguze chips wowe nnyini obulago nfe ng'omuzira abakuteesa abo mwe kuteesa ze muzita kuteesa mbanze Museveni wefuna chance mu bulaga nga kigwalinga embizi gye bagyeko omuntu nga nange ngenda mbitamu abo benanga abasibali kati omusajja asibali babakama. Those people who are trying to manipulate Ugandans today. Uyo ne mufuna mu gap yange. Buchaman mbumulema. Buchaman ndi mulema. Kwato omugulu ogwo kwato ogusekule n'omusekuzo. Togusala kugusekule gukone mpaka until when the leg shrinks. Gwenyini omulema gukube n'omusekuzo tidi. Uli kumachokera kona tidi. Kuba gusawezo kuba kulabikira ngo ne kona. Muli kumachoko na akagulu kona pake kafuka like a litmus paper no. Okafumbe okalie bintu bya kwefula kanibo. Njagala yuka posti bwe katyo. Bakampe mu buwi. Kona. Ngukono omugulu go gushiriki nga litmus paper nkukone. Nene nkuwoli enkujulire. Bili mu lukanibo. Nkukone ne mukazi wo mukonero ulabo yo mulaste yes liwaza mujje mwaganyo musala maberenga wembizi zigalie nkwata abana bo bakubira emigo mbabuza niya basiba amalasi fetuli balasi ngabo fetu basiba kono na abana tebanesa liro mbakube mbakone Ngame nze mumbayo ka post yako kukaka nze Museveni just njagala just Museveni amfune ko kafa ko mojja kaka sabote bamanyi bano eyo violence yawa that is justice nsekula kasekule nga nkuyimbira akayimbaka malam bako gwe Buchaman nkukona ina malam style ya palaso nkuba bukubi tip ngame nkuyimbira malam bakongeremba tip esike mbuga alaba biki wantajja namuleka TV ya mutulamu Kenzo yabivaako musajja wa tebya politics. Alright, kati mwazo ketu malo okulaba ekiri mu Uganda lero ningomeo. Lero ngenda kubeera nga ngoma nenga katali ya meera nkwagala nnyo. Mmanyi munnaye naye era twandibadde tulaba ebintu ebyo mu pavilion mmeera. Nani atuwadde akawojjolo nga kali ku buseere bamafiya. Kagulu kafula litmus paper. Mujira buda litmus paper nana obutambule so yimo tete bayitama katambula absajja wona fana kuli mu mbera ere mega bless you. I wish you a happy day mulonde bulungi enja nja kujja nja kujja kubanga mbawa plates. Yeah one yeah zangalo malokusoko kunonye kiri mu kampu tujja kudda. Nange jendi salina Serena Uganda muna nange nkwagala nnyira buli omu yeekuumi ate n'ekirala bayimu propaganda kamba jjukize bano bafala mwambale empale 3 jjukire bakubeemu tokukwatayo tebabala mwambale empale 3 bwe bakubeemu tebabala n'okwatayo tebabala kakitegeeza empale 3 tenga mulimu akaso. Alright mwena mbagala nyuma lw'okunoonya muganda nange badda nnoonya mukulu kapalaga kamala omunoonya namba kapalaga bana kapalaga biye bali mu America manyi waliwo yesu sena nsigambe sedadde ntiddemu gamanyi siyo muganda nkapalaga manyi byakwebeereramu otyamu ogamba ono kapalaga yennyini oba baagala kunteeka kwa ulizi.
Out. Oh no, now the switching. All right then. Oh.